okutandikira musaza Buddu nga President Yoweri Kaguta Museven ittibu habulwa ateekateeka okugenda mu bendo bendeeri ye Masaka okusomesa abantu okwejja mu bwavu abakulembeze mu ggombolola y'e Lwabenge mu district ye Kalungu sibasanyufu olwa gavumenti okubasuubiza ng'ebyoya by'enswa songa bawagidde gavumenti eno emyaka n'ebisiibo omusasi waffe Nsubuga Muzaffaru ya birina Chitegere kesenti omukulembeze w'eggwanga General Yoweri Kaguta Museven tibu habulwa yakakasiza wiki eyejja agenda kulambula abatuze mu bendo bendo lye Masaka naddala nga 23 n'abiri mu nnya kyokka abatuze n'abakulembeze mu ggombolola y'e Lwabenge bagamba nti ebizibu nfaafa gavumenti by'etannakolako mu Lwabenge wadde mwami Museven ajja mu kitundu kino Nalubwama Christine Sozi kansala akiikirira ggombolola y'e Lwabenge ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Kalungu agamba nti ebimu kubisinga okubasoomooza zenguudo naddala oluvevira Maria okudde Gomba Nalubwama agambye nti President Museven ng'ali mu lutalo olwamuleta mu buyinza amakanda yagasiba nnyo Bugomola ne Katonga kyokka nti ne Jebuli eno wadde Kakolansi tebakafunangako mu Lwabenge ono n'asaba President ensonga eno agirowoozeeko ng'ajja mu kitundu kino Ne tusaba nti twandibadde tufunirwayo choice naffe etuwa Kolansi n'emmotoka ezimu ne zisobola okukendeerako ku luguudo lwa Kampala Road ng'olwo zitandise okutema zijja ne ziyita mu Gomba kubanga ekizigaana okuyitayo nsonga lwakubeera nti Kolansi taliiyo era bwakubeera nti enguudo mbi naye kati we twogerera abantu okutuuka okutambulira ku maato nga babasomosa omugga accident bwejja ne bagwamu era bajja kwekwasa President Museven yabakozesezza bino songa ate zibadde ntuuko zaabwe ebyo nga bikyali awo n'abavubuka mu bendo bendo lye Masaka bagamba nti President Museven ng'anoonya akalulu akakawedde yabasuubiza enkoko ente n'embizi era nti bangi ku bavubuka bano bazimba ebiyumba neti nejebuli eno tebalabanga ku nkoko zino Kajumbi Franka ononga ye ssentebe w'abavubuka mu disitulikiti y'e Kalungu agamba nti President bamulindiridde n'essanyu ajje atuukirize kisuubizo kye era tulowooza nti ku lumu bw'akomawo ebimu ku byagenda okutuleetera era abavubuka tulina essuubidde ne nti mwenna abaazimba ebiyumba tebigenda kufiira bwereere abategeka amafaama ab'okutwala mwidi tebigenda kufiira bwereere ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffaru e Kalungu mu Buddu Musaza maokota akabenje kagudde mu tauni kanse y'Empigi omuvubuka abadde yakagula motoka bwe mulemeredde netomera omwana w'emyaka 10 n'emutta omusasi waffe Patrick Serugo kabikuwe akabenje ako kagudde okusawa nga 3 ezenkya ya leero ng'omuvubuka motoka gwelemeredde Lawrence Tumazire wa myaka 3 mu 2 ng'akola gwakunganya bintu bya plastic ebikadde n'abitwala mu makolero ne gaddamu ne gabisaanuusa Tumazire abadde avuga motoka ya buyonjo kika kya Toyota Mark X namba UBA 2A ng'eno abadde yakagigula nti era motoka yagiyigidde mu bbanga lya ssabbiiti 3 zokka abamu kubeera biddeko ng'akabenje ako kagwawo bategeeza CBS nti omuvubuka oyo awanudde waggulu motoka okuva ku kikubo eky'ettaka alyoke yeegatte ku luguudo lwa Kolansi oluli mu kitundu ekyo nti olw'okuba abadde adduka nnyo motoka emulemeredde era mu kkubo lya Kolansi asaze busazi n'ayingira ennyumba kumpi kwagala kugiyitamu era ennyumba eyiseeko ekitundu Nzebukenya Musa tufunye entiisa ku makya ga leero omuvubuka amanyiddwa nga Wayiswa abadde avuga emmotoka emulemeredde n'eyingira ennyumba n'eba nga eyiseemu buyisi n'esuula ekisenge ekimu ne kikuba omwana omu ku balongo abadde babeerawo ababiri amanyiddwa akeeri ababiri omwana oyo abadde addusibwa mu ddwaliro n'afa era tulina enkyuku y'amaanyi Webale nyo Patrick Serugo okuddayo musaza Buddu oluvannyuma lwa parliamenti okuyisa embalirira ey'omwaka gw'ebyensimbi omujja abakulembeze mu district y'Bukomansimbi basazeewo batalaage district eno bamanye n'okwekenneenya ebyo ebirina okuteekebwako essira mu mwaka gw'ebyensimbi ogukubye kkoodi omusasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior entegeka azitegeddeko ssentebe wa district y'Bukomansimbi Fred Nyenje Kayira atubulidde nti basalawo bonga bannabyabufuzi obutawa mwaganya baludda lwa kikugu bokka okulowooleza disitulikiti eno nga ensonga lwaki buli mwaka gw'ebyensimbi nga guggwako disitulikiti eyo yonna bagyetooloola okumanya biki ebikoleddwa biki ebibeera biganye mu mwaka gw'ebyensimbi ogwo na biki ebirina okuteekebwako essira mu mwaka gw'ebyensimbi omupya abo
basokedde mu bitebe bya magombolo ebipya okulaba ensimbi ezaweerezebwa mu magombolo lago ez'okutandika okuzimba ebitebe wawe zaatuuka na mmeka ezibulayo okulaba ng'ebitebe ebyo biva mu bupangisa. Nyenje Fred Kayira era atubuulidde nti bakutuukako mu masomero okumanya ebibasoomooza n'ebyo bye beetaaga era bakugendako mu malwaliro kuba nago galina ebisoomoozo. Bakuyita mu nguudo zonna okulaba nguudo ki ezirina okuteekebwako essira ne walala wangi bakutuukayo ng'ate ewamu bagenda kugendayo n'ababaka ba paalamenti kuba be babayisiza ensimbi ezijja mu disitulikiti. Atadde ku nninga abakulira ebitongole mu disitulikiti ye okumuwa alipoota enteeketeeka obulungi ey'ebyo ebikoleddwa wamu n'ebyo ebiyinza okuteekebwako essira olukiiko lwe lusobole okugikubamu ttooki ebyo nga biri bityo. Gwo mulimo ogw'okumaliriza okuzimba ekitebe kya disitulikiti ekizimbibwa mitendera mu kisanja kino era mwaka gw'ebyensimbi guno gulina we gutuuse ng'omwaliro ogumu munda gumaze okusibwa tiles amasannyalaze gabunye mu woofiisi zonna enzigi ezimu ziteereddwamu nga n'ewalala wangi bakyakola kyokka nga bakyetaaga ensimbi endala bwe baba banaamaliriza ekitebe kino kitemagane nga supu wa mukene kulasi BSFM ey'obujjajja Nantasingwa Mubaraka Sebofu Junior ndi bukoma nsimbi. Musaza Busira abakulembeze mu tauni kanso ye Kasanje mu disitulikiti ye Wakiso banyivu olw'enkola ya gavumenti ey'okutwala omusolo gwe bakunganya ne gusindikibwa mu ggwanika ly'ensi eno kye bagambye nti gwotaanyiza nnyo entambuza y'emirimu mu kitundu. Gavumenti ya Uganda yakyusa mu nkola ey'okunganya omusolo ogusoloozebwa gavumenti ez'ebitundu nga kaakano gusindikibwa mu ggwanika erya Uganda ng'eyo gye guva minisitule y'ebyensimbi bwe beyagadde n'eguzaayo eri gavumenti ez'ebitundu okutambuza emirimu nga bwe zaateekateeka. Nnyini ntebe wa tawuni kansa ye Kasanje Jonathan Zinda Gaira agambye nti enkola ya gavumenti eno ey'okubatwalangako omusolo bo gwe beesolooleza ebanyiga nnyo nga mu ofiisi balimu nga bifaananyi tebasobola kutuusa buweereza eri bantu kubanga kye bakunganyawo gavumenti ate kyetwala ng'omusolo okuguzaayo eri ebitundu ekyo kuba kusiitaana kwennyini. Jonathan Zinda agambye nti nga bakolera wamu n'abakulembeza abalala okwemulugunya kwabwe bagenda kukuteeka mu kiwandiiko ekyawamu bakitwala eri gavumenti okugisaba enkola eno ekyuke. Omwaka ogujja 2023-2024 nga tugenda kubeera mu kunyigiriza okw'amaanyi n'okuba tetwayisiza budget kubanga era bajatugamba tewali ssente. Ono twasabira gavumenti nti essente zaffe ezisoloozebwa omusolo zitukomezebwewo tugibwewo tusigaze obuyinza bwaffe zikomezebwewo tube nga twetaaga twetaaga okukola tukikola so si kumala kagenda eri ne zirwa ebbanga eddene ne balioka bazitulooza ozituwa ekyo kiweesa town clerk n'abakozi be okufuna akadde ak'okutulimba tewali ssente kubanga zimala kwekoonamu gavumenti central gavumenti ali ndoka basubira tuwa ne bagita release quota bali first quota ba second quota babutuwa mu busole sole. Kansala Mulowooza Sharifa agambye nti abantu ba tawuni kanso ye Kasanje tebaganyuddwa mu bukulembeze bwe baalonda kubanga abakulembeze mu yafeesi balimu nga bifaananyi. Kasanje tawuni kanso nze nkulembera ebyenjigiriza ebyemizannyo n'ebyobulamu ennaku z'omwezi nga ttaano nabadeko ku ddwaliro lyaffe ly'e Kasanje nasanze temuli ddagala nga temuli mu testi za RDT ezitestinga HIV temuli mu testinga malaria nga n'omusawo w'ekyala atandikirwako VHT abeera ne RDT nasobola okulifaalinga omulwadde center 3 naye okulaba nga olwaire eddaliro lyaffe lya center 3 liwezezza emyezi ena teririna ddagala kigambo kya nnaku nnyo era byonna bifa ku nsonga y'emu nti bajjako obuyinza abakulembeze abakulembera ebitundu ebyo baddize obuyinza abakulembeze b'ebitundu okusingala banaateekako abo batekiniko balowooza nti buli kimba kyokola kiri tekiniko ki ng'omuntu afunye saaviisi ngaze mu ddwaliro. Musaza Busujju omusumba w'ekiwayi ky'abathodokisi abakkiririza mu ekeresiya ya Amerika Bishop Leonard Lubega alabudde nti poliisi okutuulira alipoota ezikwata ku bikolobero ebikolebwa ku bannayuganda n'etazifulumya kye kiviiriddeko bannansi okuggwamu essuubi abamu ne batuuka n'okwekyawa. Omusasi waffe James Kana Ssebuguzi abaddewo ng'okutwakunkumula. Okwogera bino asinzidde ku kitebe ky'enzikiriza eno ku lusozi Kawanga ebuwalula mu Busujju bw'abadde asisinkanye bannamawulire abakolera emirimu gyabwe mu disitulikiti ey'emityana nga beeteekerateekera okukuza olunaku lw'eddembe ly'abamawulire bwe bagenda okukwata ennaku z'omwezi 31 omwezi guno. Agambye nti ebitongole ebikuumaddembe birwawo nnyo okufulumya alipoota so nga n'ezimu oluusi zibulirayo bakwata abantu kyokka ne bamala ne babayimbula nga tebabaguddeeko musango gwonna
chokanga baba tulugunyi zabi ya nsuso. Agambia ntibie muku biecha izaba na Uganda, nebatu uko kwe isanga echitagasa. Police, mulina omusango munene eri Katonda. Iramba bulira, ti police bwe mutakola mulimu gwa mwebulungi, Katonda agenda kubavunana. Kubange ebintu mbikola nga mbiraba, na yebe mba mweta azomuntu mumufuna. Na ye wano bwe mugiragira wano mubuzabuza ne mubuzabuza enfa ya kawesi je yafamu temukwatanga muntu yattaka wesi afande kirumira akati abantu abo bwe mukwata ne mbatulugunya naddala abatulugunyizibwa ku mulembe gwa kawesi lwe yattibwa ate oluvannyuma ne mubatanga mbaze n'okubajja mu enjala ne mubagamba nti ate kati tebali na musango mwabaliyirira abantu abo bwe mbonyabonya ne mbakwata nga temaze kufuna bujulizi bumala mubaliyirira ono asabye bannamawulire okukozesa obukugu bwe baafuna baigiriza abantu mu bitundu bibawanga aliramu butya bwe bayinza okukozesa emikutu gya social media okwekulaakulanya so si kulwanira ko ntalo na kuvuma abantu emikutu gino ejja social media fa abantu ne tujikozesa bubi abantu bandi badde ba promoting a business zaabo mu ngeri ennungi naye ate si kuvola si kuteeka ku bintu bya busegu si kuvumagana si kutinganira kulino olaga nti no gwe buli kimu gwoli nokola ki bannamawulire abakolera emirimu gyabwe mu district ya emitya n'abakukwata olunaku lw'eddembe ly'abamawulire ng'ennaku z'omwezi asatu mulumu omwezi guno 88 kutonyeze 8 CBS FM James Kana Sebuguzi ndi mitiana. Musaza Buddu nyini ntebe w'ekyalo Kabale Bukulula mu district ye Kalungu John Sempala awonedde watono abatuuze okumuggyamu obwesige bamulumiriza okukozesa obi stampu y'ekyalo nti alina stampu ez'enjawulo z'akozesa okussa emikono ku biwandiiko okutunda ebibanja by'abatuuze mu lukujjukujju. Abatuuze ababadde abakambwe basinzidde mu lukiiko olw'ekyalo olwetabiddwamu abakulembeze ba disitulikiti eye Kalungu ne Giso wa Bukulula Namuli Liliani ne balumiriza nnyini ntebe ono okwenyigira mivuyo naddala ku nsonga z'ebyettaka. Bano babadde baagala nnyini ntebe ono w'ekyalo John Sempala ajibwemu obwesige balonde ssentebe omulala omwesimbu. Amanya Semaganda Musa yaliko defense wa Sempala John nalekulira oluvannyuma lw'okubanga bye yali akolwa sibiwagira era ensonga badde muvunaanibwa okusinga kwe kukola obw'omu atunda ebibanja by'abantu. Sempala ono kyeyamaani waffe omulungi tumwagala naye kizuuse nti akola alina sitampu ssatu sitampu ezo ng'ate nkadde ye muntu y'omu assa sitampu emu ku ndagaano emirundi ebiri. Semu nange ndi mutuuze wa Kabale kyalo amannya ganga Abubakari Buyondo omusajja wa LC1 Kabale kyalo n'akozesa sitampu endala ezisingako ezisinga obungi nga sizikizwa mateeka ate nga bamuwa sitampu ey'amateeka tagikozesa akozesa sitampu endala ye John Sempala bamugobe ku bukulembeze tudde mutulonde mangu wadde okulonda sikunnaba kutuuka. Wabula abakulembeze okuva mu district abeetabye mu nsinkano eno bawabudde abatuuze bayite mu mitendera emituufu bwe baba baagala okugoba nnyini ntebe waabwe ow'ekyalo John Sempala. Ye nnyini ntebe John Sempala stampu ezimu zimuggiddwako ne bamuwa ssabbiiti bbiri erowooze ku ky'okuwaayo entebe y'obwannyini ntebe mu mirembe era olukiiko lulonzeewo akakiiko ak'ekiseera k'abantu bataano kakole ne nnyini ntebe ono okumala ebbanga lya ssabbiiti bbiri ezimuweereddwa okwerowooza okuwaayo entebe mu mirembe bwagaana bamuggyemu obwesige. Ye nnyini ntebe Sempala John ng'obwannyini ntebe bw'ekyalo Kabale abumazeeko emyaka 30 agambye ntasobola kuwaayo buyinza obwamukwasibwa abantu b'ekyalo. Gavumenti yaakatuwa sitampu za mirundi ebiri naye emabega eri tubadde twesalira sitampu nga ba ssentebe era nga buli kyalo kiyina sitampu yaakyo ne modelo yaakyo era zezo sitampu ze babadde bagamba nze nazzaayo sitampu eya gavumenti gye baasooka okutuwa zino nezisigala nezibadde tezikyakola. Ebibanja by'abantu wiringi bbaya ne wiringi seera bwe bamala okukola ebyabwe ne bajja ewa kyama naye siina gwe nnyimiriye ku kibanja ky'abantu era Giso yababuuzizza gwe yatundira ekibanja kyayimirire baalemedi yabuzese ng'abagambye mu wiikisi bbiri nja bbanukula obwami obukulembeze kigwe batebubabuwaayo. Musaza Mawogola abantu abaliko obulemu mu district ya Sembabule bakukulumidde parliamenti olw'okuyisa omusolo ogwasiddwa ku nappi enzungu pampa ne diapers bagambye nti omusolo guno gugenda kukalubya nnyo obulamu bwabo abaliko obulemu abeetaaga pampa eza buli lunaku. Abaliko obulemu bano nga bakulembeddwa mu Francis Mugwanya akulira ekitongole kya Fathers at Mobility Ministries
Obunyiikavu bwabwe babulagidde mu kanisa ya Agape Community Church Musemba ule Town Council bwabadde bakwasibwa obugaali bw'abalema 18 nga obaliddwamu ensimbi obukadde 14 nga bwabasakiddwa ababaka omubaka omukyalo wa Sembabule Mary Begumisa ne Shatsi Musherule Kuteesa omubaka wa Maogola North. Francis Mugumi agambye nti abamu ku bantu abaliko obulemu beetaaga pampa ne daipa buli lunaku ng'ekyokuzissaako omusolo kigenda kunyigiriza bangi era bangi bagenda kuzivaako kubanga zigenda kufuuka za bbeeyi gye bali. Abameba parliament bateeka omusolo ku daipa na pizza abakulu naye ate beerabira nti naffe abalema tuzikozesa omwana enkizi nga teyatonda bulungi ng'alina spina bifida oba omuntu ng'alina spinal cord injury alina kukozesa daipa kuba tasobola kusiba musulo tasobola kusiba bubi aba alina kukozesa daipa okugendako mu bantu kati tujja kuganyulwa mu mirimu gya gavumenti oba mu nkola za gavumenti nga PDM emyoga special grant nga sola tuka mbantu kakate kodila daipe zitutusa mbantu kakate noziteka kumusoro kakate ulofobo tulesewa tupate tuchanyumia na aba National Drug Authority ntibazituwele buwelele oba wachili kusente ntono kakate bazitade kumusoro. Nyini ntebe wa district ya Semba ule Patrick Nkaluba wabuda abazadde abalina abaana abaliko obulemu abaweereddwa obugaali okukozesa omukisa guno okutwala abaana baabwe masomero basome engeri gye bafunye entambula baleme kubakuumira waka. Kino si kintu kya kusaga, kintu kya muwendo. Akagaali kamu bwe bajja mu ofiisi yange bali bambuulira kali wakati w'emitwalo 65. Abaana baffe mbatambuze bagende ku masomero ate ne bwana abaayo omulema nga yasoma nga balanze omulimo ku lukiiko lw'emirimu waliwo omubaka wammwe nze mu ofiisi yange mutuukeyo wabeera waggule ne waradisi ne wakaawo tubatuuse mu kakiiko akagaba emirimu baleme kubasosola singa mwami mugwanyi ono bamusosola twandibadde wano tetutuddewo okufuna obugaali buno naye obutamusosola kyatuleetera okuvaamu ne tubaako ekintu etufunamu abantu baffe gye bali eyo babadde bavudde babonaabonera eyo babadde nga tewali abafaako weebali kutuula eyo ne mubalowoozaako n'ababaka baffe naffe ne mutulowoozaako. Abamu kubafunye obugaali buno beebazizza ababaka baabwe okuli omusumba Mary Begumisa ne Shatsi Musherule Kuteesa Namatovu olw'okubasakira. Zena kajia kulisumu, ndi msani ufunye uluwe nsonga nti, umwana angadama zemi ya kakumi ni nanga tata ambula, avira ya vula, na ye kati okuba, beba mwadaka gari, agenda kusumira, kusum, daya gala nyo kusuma, ati yenda kuno nyana school fees, ukula anga mwere, da agenda asome. Tuweba zawa, ti Mary Begumisa ni taxi, nti beba linyo kutusa kila anga vuli, tebako wanga. Mweba li redala, mweba linyo, siguli resanyu ya amanyi. Manyaga ngeze kaseke ndeyo kana, kude mtisiti ya Semba ule matete, tuweba zroba kawatu kwa leddo tuwobugale bana bafuukwe ya galiramu era tweyanziza nnyo byatukoledde anaye mbadde mu mbeera mbi nnyera ndi musanyufu nnyo nnyo mbadde mbeerawo bwentyo nengera mu mbeera ey'obulumi kasiina kyakkola. Okuddayo mu ssaza Buddu wabaddewo katemba ku kyalo kya Ntale kya Namukaaka mu disitulikiti y'e Masaka omukolo ogw'okwanjula bwe gusasise oluvannyuma lw'omuko obutalabikako. Omusasi waffe Tomusange Kayinja kaalukuviire ku ntono. Katemba ono abaddewo mu kiro ekikesezo olwaleero ekya Ntale kya Namukaaka mu disitulikiti y'e Masaka mu maka bukyamuzi Ibrahimu eyakazibwako eryakyamuleeta. Abantu ababadde bazze ku mukolo oluvannyuma lw'okulindira ebbanga eddene nga babagumya ng'abakobwe babadde mu kkubo nga bajja oluvannyuma ate aboogezi bakabatemye nti abako tebakyazze bafunyeemu obuzibu. Kitegeezeddwa era nti omuko ategeerekiseeko erinnya limu lya Kanaani ne banne ababadde bagenda okwanjulwa ba mu bitundu bye Nyalutunku e Katovu Lwengo nga balokole nga bano babadde bagenda kwanjulwa mu maka g'abasiraamu nga omukono Kanaani yasooka kukyala mbu kitaabwe omuwala n'amusalira ebintu bingi nnyo omwali n'omutwalo nga gwa pikipiki boxa empya olwo ne balaga okudda okwanjulwa olunaku lw'eggulo. Katemba yeeyongedde mu mukolo guno ate n'omugole omukyala muwala wa lukyamuzi Ibrahimu kyamuleeta ayitibwa Nannyondo Shakira kyokka ng'abeera mu Kampala naye bw'atalabiseeko wadde nga abadde amaze ssabbiiti namba ng'amatiza bazadde be nti ali mu kkubajja okutuusa ne ku ssaawa ey'enkomerero essimu yero yagiggyeko nga tebakyamuwuliza.
Esimu yomuwaru mgole uruvanywa ya jiziza kwa unakulu gulo kumachia. Na ategeza mbu mkama womu chala kwa korela yabadamu wambi ngataya gala agende. Tinai yabadamu tade ntiela yabadamu kubo ngajia. Abagenyi beyonge dokutuka mutente zaba do muenda ne yabagole ye 10 ere ndongo ya Echo Sound Disco eyo mukitengesa nege na mumaso mukusanyu saba genyi chokango omuwalo omugole nabako babalinda tebabala bako omukolo guno gwabaddeko abebitibwa abawezeeko kusawe mwe yekiro omukoba amukubidde simu nabategeza nti yabadde atawanyiziddwa nnyo nebyo mukyala mukama we omugole egwe yabadde awambye nti kyokka yabadde abimaliriza nga amulese mukomera nti ajja era wana abantu bakitegeredde nti babadde mukatemba olwebatandika okuva ku mukolo waliwo ebyawuli kisenti taata yasabye bintu bingi nnyo tyosanga bye byalemesezza bano okujja era ng'okusinziira ku muwala omugole nebba bye babadde boogerera ku ssimu byabadde bikwatagana ekyalaze nti bano bombi bandibanga babadde mu lukwe olw'obutajja ku mukolo. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Akama kowe saza maulire gaffe agafa mu Buganda. Omwami wa Kabaka owesaza Kabula Lumama David Luyimbazi agambye nti empaka z'omupiira ez'amasaza ga Buganda ziyambye nnyo okutumbula ebitone n'obumu mu bantu era akunze bannakabula bawagire ttiimu y'essaza lyabwe Kabula. Empaka za kuvuganya kwa amaanyi Kabula tetusobola kusigalira kubanga naffeffe bamu ku masaza agalina okwetaba mu mpaka zino nkoowoola bannakabula okujja okutukwatirako kubanga tetusobola kweyinza ffeka tulina kutambulira wamu ng'essaza buli muntu yenna asobola kyonna ky'ayina. Nsaba mujje tugenda kubeera n'olukiiko mu sabiiti ejja, nsaba mujje tukubaganye ebirowoozo tulabe tunayimirizaawo ettiimu yaffe mu nkambi kubanga tetwagala kusigalira ku mulundi guno twagala Kabula esituke okuva mu mbeera bulijjo mwe tutambulira kubanga emirundi mingi tetera kuva mu